Tukola ki? Tugamba okuddukanya, tugamba okulabirira, bikwatirako wa? Bikwatirako singa oyagala kusenga ku ttaka ly'Obwakabaka, oyagala kugula kibanja, oyagala kufuna liizi, oyagala kusenga mu mateeka. Kikukwatako okumanya Buganda Land Board kyeki na biki byekola. Kikukwatako singa ekibanja okirina, obanga olina omuntu gw'omanyi alina ekibanja, asobola okuba omukaddewo, asobola okuba mugandawo, asobola okuba omuntu yenna ng'alina ekibanja. Tulina abagamba, "Nze sirina, tebinkwatako." Nasoose kubagamba, oyinza okwagala okufuna ku ssaawa zino, oyinza okuba nga tolina, noyinza okwagala okufuna mu maaso, oba embeera eyinza okukufunisa. Waliwo oli nze sigenda ku bya bibanja. Watya gw'obanja ng'agambye, "Nze kyensobola okukuwa kibanja, ate nga nkirina ku ttaka ly'Obwakabaka." Kitegeeza embeera ekoze eki ekusindisa okufuna ekibanja. Embeera bw'ebeera bweyo, kitegeeza weekuumire mu kumanya, tegeera Buganda Land Board byekola. Buganda Land Board eri omutuuze ng'ali ku kibanja ku ttaka ly'Obwakabaka ekutegeeza ki? Nti ekuwadde omukisa okukola bino wammanga. Okusookera ddala, ekugambye osobola okwefunira ekyapa, ekyapa ekya liizi ekibira ddala ku myaka 5 okutuukira ddala ku myaka 99. Obusobozi bwo bwe bukuwa ebbanga ly'oyagala. Bw'ofuna ekyapa kino, oba ofunye obwannannyini bwe tuyita exclusive okukozesa ekibanja kyo nga amateeka bwe gakulagira, noweewola, n'osalamu, n'okola biki, n'onyumirwa era n'okaga nga nnannyini. Kaakati bw'ova ku liizi, osobola okugamba, "Liizi sinnagituukako, naye neetaaga emiganyulo emirala okubeera nga siina nkaana ne bamulirwana na biki." Tugamba weewandiise era punta n'ekibanja kyo. Bwe tukipunta, omanya endagiriro yaakyo, kirekeraawo okubeera ekibanja kya Kizito, ekibanja kya Ssaalongo Lusiba, ne kifuuka plot number gundi, block number gundi, nga newe kikoma amayinja gasimbibwa, n'omanya ekibanja kyo kiyitirawa mu mateeka. Kaakati oyo atasobola kukola ebyo, era tukugamba weewandiise, sasula busuulu. N'olwekyo tuli mu kiti mwe tukkiriza abantu okusasula busuulu, tuli mu kiti mwe tukkiriza abantu okwewandisa ate ne bakola n'okupunta, era tuli mu kiti nti osobola n'okusukkawo, weewandisiza, opunse ate era n'osiba ne liizi. Byonna ebyo Buganda Land Board ebikuwa. Ebyo biri eri oyo alina ekibanja. Naye wawo ne bano, "Siina kibanja naye njagala ttaka, njagala ttaka lyakulima, njagala ttaka lyakuzimba, njagala ttaka lyakubeerako," awo naawe osobola otuwandikira butereevu nonga, "Siina kibanja kyenguze, naye mulinayo ettaka lyemulina lyensobola okukozesa okwekulaakulanya?" Otuwandiikira n'otubuulya ettaka lyoyagala lisangibwawo, obugazi bwenkana ki, oyagala kukolerako ki. Tukulambuza ettaka lye tulina. Bwe batukwataganye bulungi, ne tusobola okukuguzaako, tukwazika ne tukuwa liizi ku ttaka erifaananako bwe lityo.